Be discussed, especially the launch of community service. Okusimba emiti bwe kukalubya ebyemirembe, abakulu ne basalawo kibeere ekimu ku bibonerezo mu bazza emisango egitali gya naggomola. Kino minisita w'ensonga z'omunda Aronda Nyakairima kye yatongozza ku kkooti enkulu e Masaka mu Buddu. When time comes, you said, all right, you took a television, you took chicken, you broke a shop, now time has come. Here is an order, here are seedlings, get going. Never do it again. Omulamuzi omukulu e Masaka Mary Ikiti agamba nti enkola eno bagigezesezza ne bakizuula nti yandiyamba Uganda. How will the people know that so and so was the OC police in Masaka in 2015? The nursery tree project, which was established in 2000, was introduced in 2014. We have since raised seedlings which are due for transplanting. The trees include eucalyptus, acacia, and a few fruits. Wabula enkola y'emu abagezigezi ate baginyoomoola ne badda gye baava nga tebasimbye miti ate nga bakwasisa amateeka tebakyabanoonya. In the year 2013, 95 orders were imposed on deserving cases, 86 completed their sentences, and only 9 absconded. In the year 2014, 169 orders were made, 161 completed, and 8 absconded. Abalamuzi e Masaka bongedde okuwa bannayuganda amagezi nti buli omu asimbeyo waakiri omuti gumu ne bw'aba tazizza musango anti kivaamu n'ejjamba. Wabula bakyaliwo okusoomoozebwa mu by'amakomera kuba yadde ng'ebibonerezo ebitali bya kuggalira bazzi ba misango bikendezezza ku mujjuzo mu makomera, embeera y'abasibe naddala ensula yennyamiza. Kijja bwemi.